Naye nga Kats kyakola kituufu, wadde bakikola bubi. Ate ne Alien Skin mutuufu kubanga yabadde naye. Abannayuganda muyige oku appreciating abantu, omuntu wakolera ekirungi mu appreciating. Kaakati nudes za Nampeera, banne tunoonya Nampeera, ayina ku namba ya Nampeera gimpe kinampeera ekyo kendi kikwatako ekyo ekikazi. Kati Nampeera ki ekyabadde kikutwala mu toyi mukazi gwe? Nampeera ki okunyirira onyirira? Nampeera yonna gy'oli maama gyebaleko, tukunoonya bubi nnyo Nampeera. Naye nze nali manyi nti abakazi nga Nampeera baggwamu mu Uganda, kumbe bakyalimu. Alina ka sitayiro awo ke baakoze bakayita simbula embalaasi. Kaakati mwe mwenna abavuddeyo okulumba Nampeera, mbu bakikolera batya mu ttoyi, mutuggyeko akajanja, muve ku Nampeera. Nampeera, she's an asset of this country. In fact, waliwo wano ekibiina kye baakola fako, bakiyita batya kino, Honorable Kiwanda kye yakola eky'abakazi abalina obubina. Nampeera bamuteeke mu government projects. Kwa Nampeera nkunoonya. Nze munaaba abakazi bwe bati abo abaasalawo mbaagala nnyo. So n'olwekyo Nampeera watulaze mature, naye akavubukako ke wabadde nako mbu nako tekabadde kabi. Kwegamba kale fe abalabi abasaze empaka wakati wa nudes za Sheilah Gashumba ne Nampeera, Nampeera ye yasinze. Nampeera, you are the best, era keep it up. Fe tujja kubeerayo nga tulaba. Fe twakowozanya blame games, mbu simanya society eyonoonese. Ebyo si byaffe. Fe tuli oku appreciatinga girl child. Bw'oba osazeewo okweyambula, we shall cheer you up, tukugambe long live madam. Ffe tetukola loss. Gwe weeyambulire ku intaneti nga tukunoonya. Era kati Nampeera ali ku market, Nampeera ali ku demand, era ewabaawo ayina enamba yenkubira. Ah, byebyo ebya Nampeera. Mbu simanya Junior, eggwanga lyonoonese, lyonooneke. Kiki kyoyita eggwanga? Leave people to enjoy in peace. Kati ng'omuntu ayagala okuwaako mutoyi, mbu ng'ogaana. Nze Junior ne bwompeera mu bikata bya lumonde, noa Junior njagala kuwaako, naye tugende wali mu nnimiro, I will still come. Mwejjeemu ebyo ebintu ebyo ebya high class. Sex psychological, wonna w'omukolera tekirina kye kiyamba. Kasita Nampeera yanyumiddwa. Naye Nampeera, singa wagudde ku nze, gwe mukazi gwe, singa Nampeera gwe. Naye kati abawala mwayize ekyo ekintu, "Junior, I want to give you but I have no room." Aa, tebikyagasa. "Junior, will you eat me? But let us go to the garden." Tugenda, nze tugenda. Eh. Eh? Nze siyalabadde awo nga nze ali ku Nampeeraawo. Siya kuffe kuliko omufu, either me or her. Nze nyanya abo abakazi abasalawo bwe batyo, segeera gweddamu. Naye bannange bajja kubbako abasajja ng'olaba abaana kati bakalu. Omwana akugamba, "Let us go to the toilet," nga gye kiggwera kimala ne kiggwa. After all, we are all looking for happiness. Kiggwa. Kalize nga Nampeera mpita mbuŋŋaŋŋaana. Nampeera nampita ninnya na boda. Nze ekyange kiggwa, oba toyi oba kinaabiro oba saaluuni, it will end. Nemuga big up abaana abo, mubakiyalinge, cheer them. Kati mmwe kuba temulina basajja, mwadiba. Nze tosobola kunteeka muto mukwano, tonnafuna opportunity. You have not got a man, keep quiet. Ne wano abaana batuweerako mu mmotoka, omwana ga Junior sibiraawo nga muli mu mmotoka nga wendi wano, nekiggwa bulungi nnyo. Kati mwe musigale eyo, era biki mwonoonese? Tuli baana ba nnyoko, twonooneseewa? Lwaki temuleka abantu ne banyumirwa mu mirembe? Nabatogaa lwaki mulina obujja? Nga Nampeera muwalana waaki? If the woman to enjoy, ye Nampeera anyirira body yeeyo, mumuvume birala, ate ne kasitayiro era keeko kebayita simbula embalaasi. So alaba ku Nampeera nange ampite Nampeera, nange mpita maama, twawule abalenzi mu basajja. Abantu bali beeriira mu nsiko. Gwe Uganda ogimanyi gwe? Oza simanya simanya abantu balina na sente za loogi. So mwenna abalina abasajja, big up. Era ntumira ku bawala mwenna abali eyo ng'omusajja tomukooya, wooli wonna wekiggwera, baaba nkutumiddeko abawala abali eyo ng'omanyi nti wekiggwera weewo. Mbu Junior, take me to Serena, ebyo bikyaliyo. So Nampeera, tukutumiddeko nnyo maama, bwebale kutulaga macuwa. Kaakati era gye buvuddeko ne Shira Gashumba, naye muwala wa Franka Gasumba, naye era yatuteera olunnabe. Shira Gashumba, big up, we are behind you girl. Ayina keyakyukamu katono wano Shira neŋŋamba naye. So wiiki eno bonna abaagala abakazi abanene, Nampeera yatulagako, abaagala obuwala obutototo, Shira Gashumba yatulagako. So the deal is yours. Omuzungu agamba, "The ball is in your hands." Bonna baatulagako. Ku Shira Gashumba ne Nampeera, ani asinga? Nze Nampeera. Omulala ayinza ogaa Shira Gashumba. So Shira Gashumba ne Nampeera, you are our role models, we look up to you, the girl child. Ah. Kakati Franka Gasumba muwala we muleke, ajja kulumya omutwe, yayonooneka dda. Franka Gashumba, lekeraawo okuplayinga blame games, abaana boonooneka. Naye Shira muleke, Queen Sweet Shira. Ah, byebyo muna ebyabadde e Uganda, kweyambula kwokka. Oba kati nudes zaani ezijja? Abaana mututeeredde obutambi season eno, ketugira tutambulirako okwo. After all, era tetulina kyetwetaaga mu gavumenti. Abannayuganda tubadde ne stress, sente bazibba. Ne Shira Gashumba ne Nampeera, mwebale mutugjeeko stress. So kati ani addako? Naye baaba addako olina okumakinga sure nti osinga kuba baddewo. So fene tukyali ku ebyo mbu Junior, omanye eggwanga lifudde, generation yammwe ensiru. Twabivaako ebyo, twabyogera. Fene tukola mu kisaakaate. Mmwe mwenna abaagala empisa, mugende ewa maama Nnaabagereka. Kino si kisaakaate. Manyi abanego abamumanyira, mwefuula very perfect. So kati eza Shiba zeziddako. Kwenekam ashiba ye yatukunamira, akunamira dda. Sheebah ye Sheebah ne bwotaleeta, we already know you. Queen Kama, ha ha ha, Queen Kama. So awo eggwanga werituuse bagiyita Operation Wealth Creation gye tuliko. Nampeera ne Sheilah Gashumba, thank you for showing us your wealth. Tuli mu Operation Wealth ki Creation, naye Nampeera nnoonyaako mu kyama ezo sitayiro ze walaze. Nampeera, singa wagudde ku nze nange empita. Ne lwaki abawala abalungi temukyatuyita? Mututya mbuka Junior ako kwogerayogera nnyo. Bambi am quiet, mpita bambi. Kale nsoomooza naye Junior jankuweeko olabe neffe tetukyabalina. Abawala bonna batukwana babi. Aliwo ebivubukavubuka awo ebitategerekeka. Fe ba serious men temutulabawo. Kati Nampeera, engeri gy'oleka nze, you leave me ogende n'ako akavubuka. Nampeera, abawala oba mugudde eddalu, nange mumpite tukole empaka. So ebyo ebya immorality byaggwawo, buli omu afe ku bimukwatako. Tojjano kutubuulira. Kati nze ombuulireko ki mbu Junior wayonooneka? Nayonooneka dda. Obadde omanyi sinayonooneka? Ffe twayo olaba amasomero gatulemwa okutubuulirira. Kati gwani mbu Junior va ku bakazi, nzire ku basajja? Era namuba mu bakazi. Genda ku poliisi ondoope mbu nina abakazi bangi. Nze kummanyiira, ate bagaana okummanyiira. Buli omu wa abakazi be, buli omu afe ku bimukwatako. Wano bw'obeera ku basajja mbw'oyo omwana musiyazi, bw'obeera nabakazi nga bannampeera mbw'ojja kufa siriimu. Kati mwagala ki Abannayuganda? Wano abantu mubawayiriza okwekuba obusabbuuni. So wamma maama Nampeera, fe abawagizi bo weetuli anytime, fe tujja kubawagira. Anti bwa girl child tetugiwagira. Yes, my life, munyumirwe obulamu, muve ku bantu bye boogera. Enjoy life, ffenna tugenda kufa. Gweddaawo weesiriwazi.